mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, mwebale gumiikiriza embeera zaffe zonna, amaloboozi, ensi eyogera eddoboozi, n'owulira eddoboozi eryeggono naye Katonda naffe atuwadde ekisa gye muli ne tulaba kuganja mu maaso gammwe, naddala eryange lyo liba lyakooye okuva ku makya lyakoowakoowa. Kakati naye ne musigala muwuliriza. God bless you so much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mikwano gyange tukyagenda mu maaso n'okuyigiriza, naye leero Mukama wange yatambudde nange, kansaba babuuzeeko. Mukama waffe yeebazibwe, Mukama yeebala abakuumye, nange Mukama wange yatambudde nange, olwaleero yakkiriza tukole ffenna. Mu buweereza obwaliwo ebiseera ebyo era n'abeera omusumba nga yalina okuwangayo ssaddaaka muganda we. Mulowooza baana bato bano baali basajja bakulu, naye oli wakwatira omusajja omukulu nga si mulwadde n'amutta, nga tamuteze kyuma kye batega amafumbe, naye n'amuzingako n'amutta. Omuvubuka ono yali alina amaanyi, gwe bayita Kayini. Endagaano ya Kayini tugenda gisoma mu Lubereberye 4:11 mpaka 15. Lubereberye 4:11 mpaka 15. Genda tusomera Lubereberye sura 4 olunyiriri layini okuva kwesooka paka ku 15. So now you are cast from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. A fugitive and a vagabond you shall be on the earth. And Cain said to the Lord, my punishment is greater than I can bear. Surely you have driven me out this day from the face of the ground. I shall be hidden from your face. I shall be a fugitive and a vagabond on the earth. And it will happen that anyone who finds me will kill me. And the Lord said to him, there forever, however kills Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark on Cain, lest anyone find him should kill him. Kakati bw'osoma twagamba endagaano eba ne terms, endagaano eba ne mediator, endagaano eba ne sanctuary, endagaano eba ne siiru. Ebyo byonna tubiraba mu Kayini. Kakati conditions zonna na buli kintu kyonna tubirabye eby'endagaano, era endagaano gye tuyise Kainic covenant, endagaano ya Kayini. Kakati omwana ono sitole ye sooka onviireko ku lunyiriri olusooka ogende ku lwokusatu, naye abooluganda ate sibasomedde wano. Oluganda lugamba, kale kaakano okolimiddwa mu nsi, era ensi yasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'onoolimanga ensi okuva kaakano teebawenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga mmomboze era omutambuze. Kayini n'agamba Mukama nti okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Laba ngobye mmwe, kubanga kakati nze ndi wano naye siyinza kubba, saagala kubba. Kati ogw'omukisa nagufiirwa nga teyakyogera. This was a man, he was a man, serious man, a serious man, musajja eyeemala eyeegasa. Ekyo nno kitegeeza nti abantu mmwe mwenna abeesiba ku nsonga gye mugamba nti abanefiri baava mu intercourse ey'amalayika n'abantu, ekyo bayibuli tekyogera. Bayibuli tekyogerangako, naye mukirowooza bulowooza, mukirowooza bulowooza. Bava ku bayibuli ne bateekamu ebirowoozo byabwe. Mwe mukirowooza bayibuli, waliwo kye tuyita exegesis ne ingesis. Exegesis gw'ojjamu manya, ingesis nekola study, gyempita thorough study. Olw'ensonga zino wammanga. Ensonga esooka, story yali teyogera ku bamalayika,
yali yogera ku Adam. Yali yogera ku I mean, Adam, ku bantu. Ku bantu. Yogera ku bantu ndi kweno. Bano gye bagamba. Okay. Kati bwota lubereberye essula ey'omukaaga. Essula ey'omukaaga. Ogenda kusoma olunyiriri olusooka. Story eno twagala tugenda kukivvuunula ekigambo ekyo. Yali yogera ku bantu. Buli omu osalewo oba okwata kiri ekibaddewo oba ofuna kino. Lubereberye essula ey'omukaaga. Essula ey'omukaaga olunyiriri olusooka. Awo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi. Story eri ku bantu. Kati nsoose kivunula contextually. Wow. Bayibuli ekkiriza okulizoninga tulabe ng'ebyawandiikibwa bitegeerekeka olw'ensonga. Ayogera ku bantu contextually, tayogera ku bamalayika. Atandise n'abantu kweyongera era amaliriza agamba kati sigenda kuddamu kuwakana n'abantu. Sigenda kuddamu kuwakana n'abantu. Kubanga bafuuse mubiri mwerere. Kubanga abantu bafuuse mubiri mwerere. Bafuuse mubiri mwerere. Kakati bwe baba bafuuse mubiri mwerere ekizibu kiriridda. Agambye tagenda bawoka. Kati lubereberye mu 12. Mumanya mukaaga 12. Mukaaga 12. Katonda n'alaba ensi ng'eyonoonese. N'alaba ensi ng'eyonoonese. Kubanga ekirina omubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi. Buli ekirina omubiri kyayonoona ekkubo lyakyo ku nsi. Twogera bino ebyalina amakubo gaabyo ku nsi. Bamalayika ensi teyagibakwasa kugifuga. Era tewali bamalayika we baali balabikiddeko wano ku duniya nga bali awo bataayaaya butaayaaya nga balambula. Malayika bajja for a mission. Bajja for mission. Tebabeerawo bubeezi ng'abazze eno kuba eddubi ne batuuka ne beegomba abaana b'abantu ne bagala tugende twegatte nabo. Buli omulabanga ng'alina mission gye kimuleese. Very good. Oba bubaka oba kulwana. Otyo oba bubaka oba nabbi oba kulwana nga buli omu ajja alina kyazze okutuukiriza. So basebo ne bannyabo ekigambo ekyo eky'abamalayika nze olwaleero kibuukamu nze ekivaamu eky'abamalayika. Lwaki? Statement ya Yesu yesinga obutuufu. Yesu yagamba tugenda kubanga bamalayika. Olunyiriri olwo lunoonye mangu nnyo nyombyawo. Noonya mangu nnyo olunyiriri olwo tugenda kuwasa wadde okufumbirwa. Tekuba Matayo awo bamubuuzizza mukazi bw'aba alifa aliba waani. Aliba waani? Bamubuuza Abafalisaayo. Bagenda bamubuuza. Akati kiba kikulu nnyo ffeffe n'okubimanya. Matayo mukikebere yandibadde Matayo nga 22 29. Okay, mukinoonyi naye olunyiriri olwo lukulu nnyo lusiba tuseemuko kabalukebere wano ti omuntu yenna Yesu baali bamubuuza ti omuntu bw'afiirwa bba omukazi ate bba n'afa n'afumbirwa omulala kubanga nabo baali bamaze okukiyiga nti ofumbirwa bbala afudde kati gwe neewunya omulembe ogwammwe n'ebibuuza Abafalisaayo noba n'Omufalisaayo akitegeera. Matayo 22 olwasatu. Matayo 22 olunyiriri olwasatu. 22. Matayo 22 olunyiriri lwa 30. Soma. Gamba bwe luti. Kubanga mu kuzuukira tebawasa so tebafumbirwa naye balinga bamalayika mu ggulu. Naye ebyokuzuukira kw'abafu temwasoma Katonda kye yabagamba nti nze ndi Katonda wa Ibulayimu era Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo, si Katonda w'abafu naye w'abalamu. Akati mu Lungereza agambye for in the resurrection they neither marry nor are given in marriage.
but are like angels of God in heaven. Nti bagenda kubanga bamalayika bakatonda mu ggulu. Bamalayika tebawasa. Tebabawa. Ono ye Kristo. Kati Yesu abeera ow'amazima. Mu abantu mubeera abalimba. Oba ffe tubeera abalimba. Yesu ebirala byonna n'ebikontana. Ekya Yesu kyekibanga kiraba omukisa. Kyekiba kiprevailing. So basebo ne bannyabo tujja consistinga n'ekigambo kya Mukama waffe Yesu ti bamalayika tebawasa. Bamalayika mukyanga mutambula mwali mulabyeko malayika omukazi. Bali balabyeko ku bufumbo bwa malayika n'omuntu oba. Kakati ensonga yange endala ng'oggyeko ekyo kubanga kyebeekwasa kyekiri mu Yobu naye abaana b'abantu n'abaana ba Katonda naye bikkula Bebulaniya essuula esooka layini ey'okutaano. Njagala kutereezaawo awo tusooke tugende mu maaso n'endagaano ya Kayini wamma obe ng'okitegedde bulungi nnyo obe nga tolina kyeweekwasa n'akamu naye bikkula ng'omukadde. Azaala abaana abalala ab'obulenzi n'ab'obuwala ng'ayongera bwongezi. Bali ba Aberi abalwana ne Kayini eyo feeza agivuddeko naye mu ssuula ey'okutaano n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala mu ngeri ye. Kakati essuula ey'omukaaga egamba abantu ne beeyongera ku nsi. Kakati olugiri olutabula lwe luddako. Ne bazaala abaana ab'obuwala abaana ba Katonda ne balaba. Topapaawo mbw abantu ne beeyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala. Kakati abantu be bagambye tebeeyongera ku nsi baali babaze basajja. Saagala kikulume endagaano enkadde abakazi tebabalanga. Kyevuddega nti abantu ne beeyongera. Kyobulaba abantu abamu beebuuza Kayini yawasa ki? Nga balaba luli olunyinga tebaluwulira nti yanaazaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Kati nga beebuuza Kayini omukazi gwe yawasa okuggyako Bayibuli nga nnimba omukazi yamugjawa. Okay. Kakati tweyongerayo ne bazaala abantu bwe beeyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala. Tebagaye ne bazaala abantu. Kino kye boogera ku basajja particularly when men increased they produced girls, more girls. Katonda agalabye need. Abawala ne bazaalibwa bangi. Kakati abaana bano ab'obuwala bwe bazaalibwa olunyiriri oluddako bali ku bantu. Abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi. Bagambye abantu beeyongedde ku nsi. Abantu ne bazaala abaana ab'obuwala. Kati abaana bano abazaaliddwa abantu abaana ba Katonda ne balaba abaana b'abantu nga balungi. Kakati tuzzeeyo ku baana ba Katonda. Abaana ba Katonda layini genda ku lugero lwa 25 lubereberye ennya 25. Adamu n'amanya nate mukazi we. Kati Adamu n'amanya nate okonna ku makingi n'amanya nate mukazi we. Kitegeeza abadde amumanya nga bazaala. Bano baapulayinganga sex baafunanga sex nga wabuvunaanyizibwa ng'era bwe bafunye okwegatta kiwandiikibwa n'okuwandiikibwa amumanyiza so sibire ebimu ebyakajanja ebiroli ebeka sibanyire ennoga lanoza ebintu bwe bityo. Ono bo bano yabanga wabuvunaanyizibwa naye n'ekigambo kumanya tunakisomesa eri ku mukutu gwaffe ogw'abafumbo ogwa Telegram. Tujja kukisomesa ne ku WhatsApp yaffe ey'abafumbo. WhatsApp yajjula tulinako Telegram. Mujja kweyiwa ku Telegram. Tugenda kubasomesa ekigambo Adamu n'amanya mukazi we yali specialist ng'alina art mu nsonga eyo nga kafulu kibayita okumanya n'akikusomesa nga tufudde wano kuba kakati wano tuli ku Facebook. Mujja ku abalabe bange bajja kunnima empindi ulira ebyomuli waliwo atanjagalirako ddala
angoberera kunoonyako kyavunaana ate nankola bulungi kubanga mubalira ati mba followers ayeyongera ku kisibo tubadde tugamba layini eno ey'abaana ba Katonda Adamu njenjagala obbalukiramuko soko gitusomere essuula ey'okuna layini ya 25 Adamu n'amanya nate mukazi we n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Sezi. Kati abaana bano omukazi buli yazaalanga mufenga ku komenti ye gy'akoze bwe yazaala omwana ono n'amutuuma erinnya lye Sezi n'ayogera ki Sezi kubanga Katonda yandagirira ezzadde ddala okudda mu kifo kya Aberi. Kakati muwulirize waliwo Aberi Aberi we bamutta Adamu n'ayongera n'azaala abaana abo baali bantu nga bantu buntu kiri kyagamba mu Bibiriya 6:3 ti omuntu afuuse muntu buntu afuuse mubiri mwereere kati bali abaali ab'omubiri bwe baayitanga abantu ba bulijjo naye waliwo olulyo nga si lwa abantu ba bulijjo bw'oba oyagala okitegeera tukitegeerere ku Adamu owokubiri Adamu owokubiri mu Bakolinso ekisooka essuula ey'okusatu ng'awo ate okuttewo Bakolinso ekisooka essuula ey'okusatu layini ey'okusatu essuula ey'okusatu layini ey'okusatu agamba bw'ati kubanga mukyali ba mubiri kubanga mummwe nga bwe mukyalimu obujja n'okuyomba temuli ba mubiri era temutambula ng'abantu obuntu. Mark that word. Bwe muba mummwe mukyalimu obujja mukyalimu okuyomba jjukira akyawa ye musi nti muba temuli bantu buntu aba bulijjo kati bayibuli beeyita abantu be bantu abavudde ku level eya supernatural level divine ne bakka wansi be bayita abantu kati bayibuli kyegambye nti abantu we beeyongera ne bazaala n'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala kale katugambe bwettu kati nkujjiddeyo eri omuntu abadde omuntu kati Adamu owokubiri wajja ffe n'atulokola aba atujja ku levo ey'obuntu tuba tetukyali bantu buntu ne bw'onodda mu Lusungu bayibuli egamba if there is envy in you among you if there is jealousy quarreling all sorts of habits all habits of that sort of that kind are you not mere men? Kakati these are mere men. Kakati bwe bayogerako mu Bibiriya 6 ti abantu we beeyongera ne bazaala abaana abantu bano beeyongera ne bazimba n'ekibuga ng'abazimba ekibuga bantu buntu musuula obuntu bwe bubatambuza bakolera kusinzira ku obuntu feeling zaabwe musuula ojja kusoma musuula ey'okuna layini ey'ekumi ndowooza n'omusanvu 17 Kayini n'amanya mukazi we n'abeera olubuto n'azaala Enoch n'azimba ekibuga n'akituuma Enoch ng'erinnya ly'omwana we. Kati Kayini tuli wano mu ssuula yakuna nga n'ekibuga bakizimbye tebagambye ennyumba. This is a city. It is a city. Nabo ne bazaala n'atuuma n'omwana w'ekibuga n'agala ekibuga kino bakiyita Enoch. Kakati ekyo kitegeeza ki abantu bano baali beeyongedde bajja bazaala muntu okuva Katonda we yamugoba mu maaso ge n'abeera muntu buntu. Kati ffe ffenna buli lwe tuba kweyo levo mu layini ya Kayini buli lwe tuba Katonda ajja mu layini ya Kayini n'atuyingiza mu layini endala eya Aberi ne tuba nga tetuli bantu buntu. Layini ya Aberi oli bukira Katonda yamuzuukiriza omukazi agambye Eva agambye Katonda ampadde omwana omulala mu kifo kya Aberi. Kiba kitegeeza Bayibuli era kyeva egamba wali nti Adamu bwe yazaala Seth nti awo
n'atandika ng'okoola Katonda era okuva kwawo aba okoola Katonda kwatandikira. Point etuuse okijjayo bulungi nnyo. Katonda Adamu n'amanya mukazi we bw'amala omumanya n'afuna olubuto n'azaala Seezi. Ekimutuumya Seezi nti Katonda akoze replacement. Abalala bonna nga tebeetaaga replacement. Abaana abalala bonna be yazaala nga tebeetaaga replacement. Lwaki tamuzadde? Kubanga yayongera n'azaala. Yes. Eno yonna Lubereberye 5 olwokusatu. Lubereberye 5 olwokusatu. Adamu n'amala emyaka 13 n'azaala omwana ow'obulenzi mu kifaananyi kye mu ngeri ye n'amutuuma erinnya lye Seezi. Ennaku za Adamu bwe yamala okuzaala Seezi emyaka 8 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Wali awezezza 12 azadde amuzadde muvubuka nnyo ate ne bwe yaweza n'awonna yazaala naye replacement gye mbaddeko. Lwaki ono omwana bagamba nazzaawo mu kifo kya Katonda ate yamugamba nti mbono gwazadde amuzizza mu kifo kya Aberi. Lwaki Aberi yeetaaga replacement? Kubanga yali ensigo ewaayo ssaddaaka eyina okusumba oluli olwo ey'abaana ba Katonda. Era musumba essuula ey'omukaaga bw'egamba nti abaana ba Katonda n'abaana b'abantu. Kayini bw'atandika okukola ebintu mu ngeri ye ng'alaba akozesa maanyi ge akozesa biki yakutuukiriza abaana b'abantu. Kayini abaana abava mu Seezi kubanga ali mu kifo kya Aberi n'atandika okukoola Katonda era wonna bava mu layini ya Seezi abaana ba Katonda. Kati lubasomere bulungi bwe luli olugamba n'atandika okukoola Katonda. Okusaba kwonna kwali kuyimiridde nga tewaliwo muntu yenna ayimirirawo nga intermediate oba mediator ku lw'abantu ku lwa famire eno okuva Aberi bwe yattibwa mpaka bwe bazaala Seezi. Katonda naga yeddizaawo ezzadde lwe lunyiriro lwa 26. Soma Oluganda bwe luli 4:26 lwe lusembayo mu ssula ey'okuna. Seezi naye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Enosi. Mu biro ebyo mwe baasookera okusabanga erinnya lya Mukama. Very good. Okusaba kwali kwazikira okuva omwana ono we baamutta baali bawangayo bubisaddaaka nga ye design eriwo communication yasalibwako naye olulyo luno we bamala okuzzaawo okulipulesinga Aberi ne bazaala omwana ono Enosi. Awo we baatandikira okukoola Katonda okusaba ne kutandika ne tulaba gurupu bbiri bali nga bagiant. Kati Katonda yali abagamba mu biro ebyensi yali mu bagiants era bajja kubangawo. Kakati bano abajja okubangawo era bamalayika be baneegattanga n'abakazi ne babazaala oba baba baana b'abantu. Ekyo kikulu nnyo mu okukirowoozaako nga mwogera ensonga eno okwagezaako okuwakanya ebigambo bya Mukama waffe bye yayogera n'ebigambo by'omutume Pawulo ng'agala teri malayika bwe yali ayise mwana tewali. Kakati bassebo ne bannyabo ekigambo bagiant abanefiri oda ye and also afterward n'oluvannyuma when the sons of God came in to the daughters of men and they bore children to them. Ne babazaaliranga abaana. Kati abaana bano and those were the mighty men who were of old, men of renown. Bagambye abaana be bazadde ne baba be b'amaanyi mu nsi ne bafuuka men of renown. Be bafuukanga olulyo olufuzi olulyo olulangira olulyo olwafuuka olw'amaanyi mu nsi be bafuuka. Kaakati Katonda ajja akuba ensi n'amataba. Ensi bw'amala ogikuba n'amataba bamalayika bafa. Mwe mwawulirawo nti mwalaba bamalayika afiiridde mataba. Kaakati ate nga lwo bamalayika bwe baba nga baafiira ayimini nga tebafiiridde mataba amataba ne gabba ate nga nabo olwedde baagobwa ate nga mugaye baana b'abantu baana ba Katonda
katonda akubye amataba n'ensi abaana be baliwa bamalayika baliwo wano bali ludda waawo katonda wa abaana be abakubidde mu mataba nabo ne gabatta malayika afa kubanga bayibuli egamba yakuba abantu bonna n'abamalawo n'alekawo emyoyo 8 gyokka nga gy'abantu egyayingira mu lyato bamalayika bali ababafunyisa embuto okuzaala abaana abanefiri baalagawa bo baliriddawo kubanga bo bano tebali bamalayika abaagwa ensonga argument oba ndi mu points nga 8 point endala bamalayika bali abaawa bane sitaani abaawa bane sitaani oba lusifa be yakunyuuka nabo ekimu ekyokusatu abo si bagamba kusinziira ku bwe mugamba nti be bayita abaana tayinza kubanga bayita abaana kitegeeza waliwo n'ekibinja ekirala ekyabamalayika mukama kyeyagoba nga tujjeko kiri kyeyagoba ne sitaani nga tujjeko kyeyagoba ne sitaani kakati waliwo ekibinja ekirala ekyamalayika ekyenze katonda kimaze okwenda ku baana ba katonda nekiwenda ku baana b'abantu bagobayo ekibinja ekirala ekibuuzo ekyo kikulu nnyo mukukirowoozaako baganda bange tuleme tukkirize tubeere open eri bayibuli oba ogisoma teri kintu kyabutemuga first information okumanya okwasooka bwe buliwo ekyaleese obuzibu mu dduniya be basumba abagamba saza ku lunyiriri olwo n'osazaamu bayibuli n'ogisazaako otyo kakati bw'otuuka okusoma ate n'obikkulirwa bulala olunyiriri olwo nga tukyalina nabwosaza kati ffe twagireka tusoma busomi tuwanduukulayo buwanduukuluzi okujjako wosanga kati nga wano ng'obulabalayitena awo mba nagenda akola awali omwoyo omutukuvu nandekawo kayeru just kundagirira ate nenkozesa layitena naye zino zonna ndozi eyangogira eringa mpya kinyambe okusigala nga nsoma kubanga bw'ogijuza obusaze okubikulirwa kubabikulirwa bw'ogibikula kugamba yeno wagisoma obanga agimanyi okugamba nti ogimanyi kati first information bwetyo yebasumbuwa twogera bino waliwo agamba kati yasinga bishop waffe oba yasinga pastor waffe oba apostle kati we mukuya apostle yasinga reverend oba ki yasinga residing apostle ebyo nabyo naffe olina kyeyongera ku muntu okujjako okusoma n'okutegeera byebyongera ku bulamu bw'omuntu ne bweyongeza titles so mu ngeri eyo nkugamba bugambi nti first information sooka ogiteeke wansi okkirize olowoozeeko ne ku ndala waliwo betuyita optimism ne pessimism oli pessimist atunula saidi emu yali giant tetulabayo waliwo essajja eddala liryomu mu bayibuli ate erali terimanyi goliyasi obuwanvu n'obunene era lye balwana nabo ne balitta abasajja ba Dawudi ne wabaawo n'omusajja omulala owanaki abaana banaki abaisirairi bebatya bali bawanvu batuuka ne mukulu kati abaana banaki ogenda kunsomera mukubala 13 28 kitabo kyokubala 28 agamba bwati naye abantu abatuula mu nsi b'amaanyi n'ebibuga biriko enkomera binene nnyo era nate twalabayo abaana banaki Amaleki atuula mu nsi ey'obukiika obwa ddyo Omukiiti n'Omuyebusi n'Omwamoli olw'abirimu naye abantu abatuula mu nsi b'amaanyi n'ebibuga biriko enkomera binene
nnyo. Ne balaba yani abaana baanaki ne balabayo abaana baanaki somolwaza 3 era twalabayo Banefi abaana baanaki soma bulungi muganda wange. Era twalabayo Banefi abanefiri abaana baanaki. Kakati ekigambo abanefiri bo bano bakikozesanga nga bw'owulira ffe bwe tugamba kabode kanyama buli society ng'erina ekigambo kyekozesa ku kintu omunene. Kakati mwe abantu mumanyi ti abanefiri be bava nti abasajja be bayita abanefiri bava mu intercourse y'abamalayika naye tuzzeemu kiraba nga bano bagenza oketta ensi. Jjukira bali bafiira mu mataba bano bwe bagenda oketta ensi boogedde ti baalabayo abanefiri abaanaki. Kakati bano abaanaki kansoke mmala okumalirayo nkusomese abaanaki be baki nsooke nkubuuliremu abaanaki. Okay, ogenda kunsomera Deuteronomy oba ekyamateeka 9:2 agamba abantu abanene abawanvu abaana abaanaki ab'amaanyi era be baawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana baanaki. Abaana baanaki kakati nno olunyiriri nja tulaba ndowooza mwe abalina ezijuliza mujja kujuliza abaana baanaki. Abano bwe baali baboogerako bagambanga bawanvu nnyo nga batuuka ne mu ggulu. Ekigambo ekyo ne kijja mu Bayibuli. Baali batidde nga bawanvu mbu baalaba abaana baanaki nga bawanvu nnyo nga kutuuka mu ggulu. Baali bakyogera mu ngeri y'okusaakiriza naye nga sitiiro walimu 33 babayise abanefiri. Nefiri kitegeeza giant, omuntu ali abunomo in size. Gigantically yali awo nga munene muwanvu musukulumu mu ngeri eyo. Akati abo nno be baayitanga abanefiri. Ne wano bazzeewo kikozesa nga bamalayika tebamaze kwegatta n'abantu. Akalala k'obooyika ke kano Anaki. Abaanaki be baki? Waliwo omusajja bamuyita Anaki. Anaki kitegeeza it was a nickname baali mutuuma butuumi olw'okuba yalina ensingo ng'eringa ey'entugga. Yali muwanvu nnyo ng'ensingo mpanvu era ekigambo Anaki kitegeeza longo neck. Akati omusajja oyo yalina ensingo empanvu ennyo yali muwanvu nnyo ate ng'alina ensingo mpanvu n'azaala ng'abaana abamufaanana nga bansingo bwetyo ne babatuumanga abaana baanaki nga tebazanyirwako. Ne babanga b'amaanyi. Kati Isirayiri bw'egenda oketta ensi egamba etulabye abaanaki aboogerwako nti abo baanaki. Tulabye abaana baanaki. Ki abaana baanaki baakanga Isirayiri ng'entunula gye batunula mu si ya bulijjo. Era ojja kulaba nga mu kusaakaanya kwonna kwe bagenda oketta ensi nga bagamba nti ffe tubadde ng'obwakyaka. Gye bali kiba kitegeeza lwokuba bali bakiwago bawanvu. When you compare them to us, we are like a mint. Bagamba beyita grasshoppers. Nseenene. Gwe teebereza omuntu weyegeraageranya n'enseenene. Kati abaakusinza emirundi emeka. Kubanga Abayisirayiri basajja basitufu. Basajja balwanyi mu bamanyi. Naye Omuyisirayiri bw'agamba nti compared to the Anakans bo babanga nseenene. Kiba kitegeeza baali bakiwagunyu baali bawanvu nnyo. Kakati microscopic sizes ffe twazibalanga mu biology. Waliwo mwe mubalanga za calculating ku scales nga okompeyalinga bw'ogenda okompeyalinga oba n'ozimbulukusa balinga ogerageranya omuntu n'enseenene gwe bala enseenene mmeka eziri mu muntu. Kale ezenzekka ndi bisajja mumpi nnyo ku kyalo waffe tuli basajja bampi manya mu famire yaffe eyataata naye nze mulimu enseenene mmeka omukono gulimu enseenene nga 50.
oba okusukkawo omukono gumu naye oli baganti omuntu oli yabadde ageraageranyizibwa ku nseenene nga manya bo baabadde nga nseenene ku baana era nabagamba banefiri ekyo kitegeeza ki kitegeeza luli olunyiri lwa lubereberye tibajayansi ku nsi kwebali baaliko era bajja kubangako nabagamba lumu Seeka yajja nanyumiza mwalimu yalina asomesa obwana bw'obusiraamu ku ssomero nabalekera abasiraamu basomesa obwana bwabwe obusiraamu ku ssomero lyabwe obuto manya ku ssomero lyabwe naye nze nteekera ku P5 oba bawulire nze nteekera ku P5 nga butandise okuliizoninga kati kuba buliizonize babuyigiriza Oluwarabu biki nenzija ne Qur'ani nentandika obbulaga ne bugamba ya mwalimu yatulimba nebagaba bwe batyo nange kyovula nadduka kakati nze ntegula era eno mu upper classes kizibu nnyo basangayo nga musiraamu obanga asaala bwannemerera mulemesa obusiraamu n'okusaala n'abeera omuntu ng'ali diiresi katalina diiri agali basebo ne bannyabo mwalimu ono yajjanga mumanyi ali awo asasazisa eno ewaffe mu Kasubi yonna buli bwali tebamuyita mwalimu agati nali munnyonnyola nga nyina bye mubuuza njagala nyoze babuuza bibuuzo byokka nembaleka awo asigale nga yennyini yebuusiriza byakkiriza naye lumu tuba twogera nangamba gwe musumba olina ebintu by'otamanyi gwomanyi nti ensi ebaddewo emyaka mingi tetandikidde ku Adamu konze ekyo kituufu nkimanyi gwe wali osomye ku basajja simanyi bayita bamusituni simanyi ye abayita bulala konze baffe eno betuyita abanefiri nagaye abo baleeta emiti egibajja gye babajjamu embaawo okubajja eryato lya Nuuwa ng'omutima gutadde wano kutu ng'oli aleese logisi ezakalitusi logo bwetye logo empanvu ng'emu agitadde wano endala wano kutu nga bajja banyumye bekeya abasiraamu oba bwe temulaba bintu bebalamumanyi nyina omuwala muzeeyi gendagiza juzi nga bagenda okusiibula okukenkeera ali musiraamu opozi oli musiraamu ntiye pozi kati okkirizibwa ogenda mu muzikiti okusinzira ku Korani ndeka tojeronesa ekisiibo kyange bwe nayogera nnyo ku Korani nja kumaliza ekisiibo nja byenja okuliyirira bingi okiraba kakati ekyo kyokka kyokka balina ebintu bannange ng'owulira nga nkubuulira nze mbabuulira bulokolere butaalibaddewo saalibadde musiraamu taata ne bwe yandinzadde nga musiraamu naye nga Katonda nganyiza okuba n'amagezi gendi nago saalibadde musiraamu tosobola nze njagala nnyo okuliizoninga kyekizibu kyokka ate bwo tebuli mu kuliizoninga era nga biwaliwo bamubuuza ebibuuzo ebingi nabaga Allah abanyigidde olw'okubuuza omuntu webibuuzo ebingi ebyenkanidda kakali basebo ne bannyabo nzizeeyo kuba buli wenkola ku basiraamu ebivumo biba bingi nnyo banvuma nnyo lwakuba naguba omutima gwakaluba eri ebivumo byokka so mbadde kugamba nti abasajja bano ebyo byonna bye baboogerayogerako ebimu ebyo bya exaggeration ne these were people naye nga banene bali bantu nga banene muyusise waffe ku kyaki waliwo abanene nnyo nga nnyo ng'omutumira noga Katonda wange ekitanda kirina okubanga kinywevu kinene bweki kakati n'abakazi bwe bati mulimu abakazi abanene ng'owenankulabi owenankulabi awo kunkoka abamu bamumanyi oyo watuula tasituka kuva watudde paka mu poliisi mulimu omupoliisi oba akyali mulamu ayimirira bwati bali bamweza kawempe endooza emupoliisi yali asinga obunene bukyanga poliisi etandikawo n'obuwanvu ng'ayimirira bwati ku takisi n'agikwata nga mukazi nno naye azibeeramu era nga ayiseemu bwati ng'omuti in fact era abakubaawo guno omulembe twasubwa nnyo gwe baali balina okusaako kamera
Nga iyo kamera kweyimiridde. Nga kamera zimuliko bwezi. Nga ye yenyini kamera. Abalengera ziba ziraba. Naye mpofunze twagala kubagamba tuti nti eyensonga twagala tugijje mu ddiiro eyaba nefiri bamalayika nze okulumba ekintu mba maze okifunira numerous reasons ensonga ennyingi ennyo akati abainaki kitegeeza nsingo mpanvu bano baabala bali bagamba ti bawanvu nnyo batuukane bo bano balinga nsiriŋŋanyi era batta abantu abo abali tebalina kukkiriza abalemeddwa okuba n'okukkiriza abakukkiriza okutono ne bafiira mu bwemu ne batatuuka. akati mbabuulidde baganda bange ti abaanaki zensinga empanvu kyekiri katonda kyeyogera tibajja kubangawo kati saagala mukiteekebwa obuteesi mu maanyi gaabwe nanoonya beesisi yaakyo ng'amaanyi g'ekigambo ekyo kyetugamba nti bamalayika bebeegatta nga kigalimu yobu yekka galimu yobu yokka ate naye nedde ekizimba kiri awo otyo tekizimba kiri awo naye we bagenda okukiika bakiikawa kale nkaterezezaako akabaana b'abantu abaana babitegedde mukama n'abawa omukisa abaana batebitegedde mpolampola tuvaako mabega kubanga tuseetinga omulembe kati okuddako okugenda okuddamu ebibuuzo byonna ebinaabuuzibwa bayibuli omulembe okugenda okwanukula ebibuuzo ebya bayibuli ebyalema okwanukulwa omulembe ogunoonyereza ogusima buli kintu kyonna ogunoonya buli kantu konna omulembe ogujja nga gwetegese okuyimirira ku bituuti omwoyo omutukuvu n'asooka alungamya okusinziira ku magezi ogaba gakuweereddwa so bassebo ne bannyabo endagaano ya kayini gye tubaddeko tugitandiseeko olwaleero butandisi olunaku lw'enkya tuba tugenda gyongerezaako awo naye nga kayini bamugoba mu maaso ga mukama bwe bamala omugoba n'alaajana wadde enyiriri ziddiriŋŋana omuntu bw'abanyumya sitoole eya pulezidenti katugeze pulezidenti Museveni olutabaalo lwe yatabaala mu nsiko aginyumiza eddakiika 3 era ebeera sequence ku lupapula oba asobola oginyumiza essaawa ennamba naye nga kyentegeeza temubagaawo kale ne tugenda ne twekweka ne tumala ennaku 6 awo olupapula ne luba nti waliwo kiwandiiko ng'abadde awandiika sitoole ennaku 6 neziyitawo ze peegi 6 n'addamu waliwo mulabye gaapu zebyako 6 kati sitoole ya kayini yalimu steps kikkirizibwa okusinziira ku Eusebius nti kayini yagenda bwe baamugoba ku malala ge yalina era yadirayivinga bajja ne bamubuuza where is your brother kayini n'abuuza nze nkuuma muganda wange ng'alinga agamba wampa ensawo emutereka ntambula naye omumbuuza ngano si nze nyina omukuuma lwaki tomubuuza kitaawe talina nyina gwosooka ofubutuka yayomba kinigeria nemunigeria omubuuza kkubo me opoka for you to come from there and you come to ask me the way to Odama me to be here to tell you direction is the way to show you direction. Am I here to show you the direction? Am I the post? Am I the Nigeria ombuuza kati nakutama akati basebo ne bannyabo no kayini ku bwagulesiivu bwe ono Eusebius agamba okumenyeka kwe tekuyinza kubanga kwali awo nga yakamala nti nze mutereka nze nakola bwe nti naaba ng'amenyekeddewo ye agamba nti yagenda nga nkugobye ensi yasamizaako mukaayo kulisiringa omusayi gwa muganda wo naye muganda wo agenda kukabiriranga nkugobye mu maaso gange kigambibwa ekyo kyo kiri extra bible tukimbuuza mu lunyiriri mbu kayini yagenda
nadda nga buli ayagala amulaba ayagala mutta ng'afiiringa insecurity everywhere n'akomawo n'agala ekibonezo ky'ompadde kinene nnyo ongobye mu maaso buli ekinandaba ayagala kunzita ati mbu bwe yasanga nga abanyumya ebyabo ng'awuliranga bagala kyatta muganda waakyo tumutte yaba awuliranga abasikiminga yakulya kingali security around him. So enkya tujja kutandikirawo olunaku lw'enkya nga mbagamba Katonda onakola endagaano ne Kayini nti ebyokufa tebiriimu tewali agenda kukutta precedence Katonda gye yasetinga gye yali ataddewo kiki ekigendererwa kiki ekiri mu ndagaano eno wenja okubuulirira obulumi obuli ku babi nga bakulaakulana nkulaga abasajja ba Katonda abaalunakuwalanga gwe ne weekuuma omubi n'afumbirwa embaga gwe ne weekuuma omubi n'agaggawala omubi n'avuga ekimotoka akikuyisaako talina na buweereza nza abakuweereza tuzunga eno eri noba ng'ofubye nnyo n'okufunayo akamotoka ate kakubikula bonoti ovuga bwoti ogenda okulamuka juzi na bolo wali bolo kuŋŋaana enkazo kuŋŋaana lwali lwabafumbo nobusaidi awo yo nabweru katoka around there amukazi yategeka olukuŋŋaana ng'abantu bangi naye mbuulira netunyumirwa enkiri y'abafumbo abantu ne banjagala ebuli omu n'alinnya emmotoka ye eyange yalemera bakoleka waawo yebuno kyekayira nawe tonjiira bubone motoka yange emotoka neyesiba bagenda bakanika musumba najja kuyambye ntekoza bantu tukisotize emanya mpise makanika naye nga nenyamidde naye omubi n'ayitawo talina najalaga agenda kutwalira mu bawala sebawo navawo saawa 5 ez'ekiro nakubira nga teri piki entwala kafyu womukulu akyaliwo nakubira kirabo n'agamba ekiba kibe bankwata batambulira nnyo ku piki oba bankwata bankwata kirabo najja n'atwala ekirotebutambula ku piki butambula kuva kutandika ssaawa 3 naye ku piki ate ku piki naye era butambula nnyo so mikwano gyange twagala kumaliriza olwaleero nga tugamba bwe tuti ti Kayini Covenant is a covenant era olunaku lw'enkya nja gimaliriza tujja kugimaliriza beerako don't miss out, don't miss any word. Jagala mukwate n'ekigambo kyange nga wabibawulidde byonna saagala awulirako akwate ensobi nga awulidde byonna wali banzesa talina kyawulira yagamba abijjawo kati abaana bamulikodinga nabamu ng'abuza abijjawo ebyo temmala gawuliriza temmala galya kumba akwatako butundu mulya biki ebyo abaana omulembe mugezi sajjidde abaana balina amagezi abaana bayizinga ensonga n'amanya ti owange kino kyamulema kino kino musumba kyayogedde musumba mukuye tekitegerekese abaana bansanyusiza bagezi balamu njagala omulembe oguddako nga temukootinga basajja ba Katonda naye nga mukootinga byawandiikibwa nga mulina authority mu Bayibuli musooke mulabe ekiddako. Revival is knocking on the door. Revival is inevitable. Anytime. Katonda anatera kufuwa ekkondeere erigenda okuleeta okudda obujja ng'ekomero tennatuuka rapture nga tennaba kubaawo ey'ekkanisa. Katonda agenda kuyisaamu plaster, agenda kuyisaamu finishing, agenda kukola finishing ku kanisa ye, agenda gikola. Olaba amaanyi g'ekkanisa ensi ejja kulega ku kye bayita amaanyi g'ekkanisa, ensi ejja kulega ku magezi agali unbeatable
amagezi aga waggulu ennyo agatategeerekeka ate agatanyonyezeka nga Katonda agawadde abatukuvu be. Musange ng'oli mwana muto naye ng'ategeera Katonda. Tujja kutuuka kweri level Bayibuli gyegamba nti tewali bagamba munne nti manya Mukama, nga ffenna tujjudde okumanya Katonda obudde butuuse era busemberedde ddala. Anaayagala okusigalira sigala ku indigenous teachings ezitalina scripture, sigala ku bintu by'okulowooza ebyokufumiitiriza, naye kyekiseera Bayibuli ebeere namu. Lwenebeere namu mitima gyammwe n'ebisuubizo byayo bigenda kuba biramu gye muli. Buli kintu kyonna kyeyayogera agenda kituukiriza. Nali muto okuze kutuuka wano bw'ayogera Zabbuli 37 layini ya 25 sirabangako mutuukirivu ng'alekeddwawo n'abaana be nga basaba emmere. Bwe buvumu bwe tulina ffe kyova olaba tetutya kuzaala oba bajja bajje ekibaawo kyonna. We don't care, we don't mind. Ajja amugabirizi waali, afaayo waali, atumanyi waali, apulaninga waali, ayina destinies zaffe waali. There is a star we are following. Yes. So tetweraliikirira era kyakitugana naga emitima gyammwe tegyeraliikirira, mwe mukkirize Katonda nange mwezikirize. Lwaki mu nyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi by'okubeeramu, singa tekiri bwe kityo sandibagambye. So God bless you. Thank you very much. Baganda baffe abayongedde otwegattako mu kugula ekifo tugenda okukola ebintu byaffe, okukolera ebintu bino bye tukola, okubroadcastinga, okurekwe auditorium z'okusabiramu ekifo, okugula ekifo. Mwebale nnyo kweyongera. Nze ekyo nno kinzikirizisa nti sirinzekka oba tetuli ffekka. Kinzikirizisa nti tuyina kye twogera gye muli. Kinzikirizisa nti waliwo abafunamu olw'ensonga speed gye muli acting, kwe muli actingiza speed kwe mweyiye mu kugula ekifo eyeewuunyisa. Bane Mukama abawenye omukisa, bantu nkubuulire, bantu baba basondesa ebintu, asondesa n'abula n'okukaaba, n'olaba obukodyo, n'olaba okupangirira, n'olaba okulimba. Mukama yaŋŋambye, Mukama alina abantu be yandaze, Mukama waliwo abantu be yagambye, ebyo byonna. Naye ffe ne twogera bwogezi plainly, ne tubagamba nti we are willing to buy a place. Ne mugamba nze nteekaako. Abamu in fact sente zammwe zatwandise dda okutonnya, zatandise dda okuyiika. Wenjogerera tuyingiridde ddala abantu 50. Abantu 50 aba miliyoni. Naye ekibuuzo kyali abataziweeza it is okay. Bannange ffe tetuyinza na kuyinza n'okuswala tuswala baga nti ataweza miliyoni towaayo ne woba oyina 15,000. It is okay. We have to buy this place. Si kya mukuye is overdue. Ayise nako yabawa era kyofola bakubatamu egenda. Naye nze ngenda kubakolera ekintu kimu, ngenda kubasaliza layini, kubategekera layini. Abakyali abato nsanyuse nti abaana bali mu Middle East, abaana bali mu Canada, abaana bali mu South Africa, abaana bali waliwo abaana abali mu America nga bagezi nnyo, abaana bali e Bungereza. Abuuza ekibuuzo n'olaba nga phrasing ebintu ng'olaba abantu bayiga ebyo byonna. Tugenda kubalekera ebintu byetutegese libraries entegeke, public library, nga buli kitabo kyensomye ne bwe kinaaba nkisomye mu software nja kizza mu hard copy. Oyingire library nga temuli kimisingamu. Even the lost books mujja zisangamu mu library gye tuyitendinga okukola, gye tuyita public library. Naye ebyo byonna tubyagala mu Kampala. Nze ndi wa kibuga ninga kalooli. Akati basebe ne bannyabo twagala wano mu kibuga bwe munaatuukiranga ojje twagalawo obusenge bwe basabira, twagalawo biki. Twewadde omwezi omwaka gumu, twakyewadde freely. Twakyewadde ffenna naffe tugenda kusaamu ezaffe. Twaziramye in fact tujja kuteekamu na nnyo kubanga omwaka omulamba basobola okunoonya 10 n'enziwaayo. Mumpola twewadde
okutuuka mu Gwokusatu omwaka ogujja nga tuli Butoola n'ekifo wetuli nga tetukyapangisa kubanga era kupangisa wakakadde kamu kalamba. So kino olire waba hausigala akisobola n'abaana abato be baweza erinnyo emmese yebawanga bwe mwabagamba bakisobola. So mwegatteko muyinza ogamba olaba kati omulaba naye omulaba katandisaako omulaba abasumba bwe baali beeyiya bweyiya nze namaze kuba namaka nemala n'okuba n'omulimu era ffe wetugamba bakuweereza Katonda nga bwe tuweereza ajja kuba atujja ku mirimu nga Peetero yamujja mulimu gwe ng'avuba Erisa ali atema nteeze. Nze emirimu egyange tekimaze kufa tekimaze kwesiba. Lwaki? Okusomesa ate kudiba kwadde era tekubaamu ssente ziryawo ku mulimu gwa Nakyewa. Era omwana we bw'atandika okusoma obusomesa omwebazanga nnyo nga bw'okabamu katonotono obugagga buba bumaze okusiba obumusima tukooya. Naye kyengezaako okugamba nti nyina omulimu a teacher, a professional teacher, primary teacher, naye ate aliwo okulevezawo. Njagala okugamba nti nyina omulimu ndi busuubuzi suubula. Njagala okugamba nti nze ndi bulunzi, tuli balunzi, tulundalunda obukuku bwaffe, tulunda embizi zaffe, wadde obwene egindi bwakolako ne tusongolasongola obwekiteezi era tulunda. Nze ndi muntu wakuyiyayiya projects ez'enjawulo. So obuweereza sikubalira mu project mark me well era kyova olaba ettaka we tunaalikula nyinza n'okutasaako ku mukono okulaga. Nze njagala kubasengeka kubakolera kintu buweereza busimbe. We want a home. Kwensereme tosinga up and down. Buli omu kanisa yakuwambu ku samoni oyinza n'okuba ogituuka wakati nagayimiriza. Kakati we just want a home whereby you can be able to express ourselves. Mwenna n'abayizi nga basobola okusoma physical class ng'etuulawo, which is going to be a university eya theological university mwabanoonyereza tujja ku bya Bayibuli nga banoonyereza ku bya gundi ku bya Bayibuli tugenda kikola nnyo. So mikwano gyange saagala mundowooze bubi era mulowooze nti bwetaavu nnyo. In fact ezo nasomesanga ddowa tuddowa nga specialist naddala ng'ebibuzo binaatera okutuuka school to school mabitamu bwenti nyamba ku baana b'ekyomusanvu nanfuna sente ng'era tubaawo baana 12 ne basoma ne babaawo. However buli muntu yenna atuyambako ate mu bino obukyeko bino eby'ettaka abatuyambako mu kubeerawo ate wano ku ofisi tubaawo at least 10 to 15. Friday ne tubaawo around 30 to 50 tubaawo. Naye bonna we have to take care of them. We have to live. So for that matter Mukama namwe abakozese oleme kukungiriza nga bukungiriza. Bannange otuya bannange olina kyewasomesezza kale bannange watujjira kale nze nkubuulire ebyo biveekoko osapootinga tetusobola okubeewo ebyokukungiriza obukungiriza ng'obukoko obuto sebukoko buto bukungiriza ekyebunaamalawo. So ebyokukungiriza tubiveeko. Be supportive, stand with the ministry. Abagula data mwebali nnyo, mwebalire ddala. Mukama abatuweere nnyo omukisa, abateekako wifi, abagula ebintu tusanyukira abantu. Sajja najalaga microphone zizo 2 abantu baba bamuwendo. Twetaaga abantu abagula computer, agambe computer yiyo, computer y'okukadde 2 etumala. Ebyo byonna biyamba buweereza tugenda upgrading level to level. Abasonda SC
mukama abawe nnyo omukisa mwebale nnyo. It was your own initiative. Mwe mwakyekulira, mwe mwakyeyiiza, mukama abatuweereye mukisa n'ekisa abongeremu n'amaanyi. Abongere n'amaanyi. Ekkanisa tekinyuma Katonda omugagga okusonda for a year ng'osonda essi ababi nga ye agenda bugenzi n'agigula n'agireeta mukama atu-upgrading atuwe ku ssente. Anyway, tekinyuma nga musonda radio program for a year. Kati guno mukutta omwaka mulamba naye tegunnawera kubula katono. Bano bagenda kunteeka ku radio balina ne group tu bagenda kunteeka ku radio naye baagala kusooka bawizeeyo programs at least twasala at least tubeere ne program nga twagala at least emyezi ng'esatu nga ssente bweziri tyo COVID. Mukama wenye omukisa. Group by the way, nze mbasabira mukama. Every day we pray for all of the groups, for individuals, supporting ministers, ababakola by'empaji mu Bwakabaka. But may God bless you so much. Tusikala olunaku lw'enkya, same time, network etawanyiza, tutawanya ekisusse, naye tujja kugumanga tutambule paka we tunayongera ku speed y'ebintu bye tukola. Taata mu linnya lya Yesu omukisa buli mukono gwonna na buli muntu yenna yeeyamye muwe ekisa okufuna ssente n'okuba omwesigwa. Kwegayidde bawe amaanyi okukola, bawe ekisa, yongera okwogera nabo, yongera okwogera n'abantu bangi nnyo. Mukama tusobole okukola omulimu gwo mu nnaku ezisembayo. Tusobole okuba ne bamissionaries be tutuma nga basimbuka mu ssente emu. Tusobole okuba n'ababuulizi b'enjiri abagenda okubombadinga obwalo bwonna. Mukama revive esooke kwate mu ggwanga lino. Wabeerewo movement egenda okubeera unstoppable. Taata nkwegayiridde ekisa kyo n'amaanyi go bitugoberere, bitubeereko, bitukulembere, bitwetoolole mu ngeri zonna. Byonna tubisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you very much.